Mugincha lero, Bujinga alula, mugati gwa bata naiva mulumbye, UPDF Yakuliwa, President alikubunkenke. Polisi ya Uganda etandise okunoonyereza ku ttemu erikoleddwa ku musumba Aloysius Bugingo wa House of Prayer Ministries mu kire kikeesi za leero ku kyalo Bawalakata na Mungona mu ggombolola e Lubaga. Abatemu bwe bakubye amasasi motoka ye ne gattirawo omukuumi we Richard Muhumuza. Omutawana guno gubaddewo ku ssaawa nga nnya ez'ekiro. Abatemu abadde batambulira ku pikipiki be bakubye amasasi motoka y'omusumba oyo eriko namba eya Praise God oluvannyuma ne basawo kakola tondeka nyuma. Kigambibwa nti omusumba Bugingo yabadde avuga motoka kennyini kyokka nti yafunye obuvumu okuddusa omukuumi we mu ddwaliro e Mulago naye ebyembi omukuumi teyalutonze. Amyuka omwogezi wa polisi mu Kampala ne Milan Loko weyesigira agambye nti bakozesa kamera okuzuula abatemu bano. Era omusendekezo ono yabadde n'emmundu yawerekeza amasasi emmotoka ye namba Praise God. Kyaviiriddeko abantu bano okufuna ebisago eby'amaanyi. Kyomukisa omulungi pasita abadde akyalinamu amaanyi n'avuga emmotoka eno paka ku ddwaliro ekkulu e Mulago. Naye olwabadde okutuuka bamutegeezezza nti omukuumi we yabadde amaze okufa. Omulambo gwajiddwa ne gutwalibwa mu ggwanika e Mulago ye n'atwalibwa mu ddwaliro okwongera okumwekebejja era okunoonyereza kutandise. Polisi oluvannyuma lw'okubitegeera twagenza wabadde enjege eno naye tusanga ng'abantu bamaze dda olinnyirira wo nga n'ebintu ebimu baabikutte ku tto omuli ebisosonkole. So byajiddwawo nga bibiri era nga essaawa zino biri mu kwekenenyezebwa nga twagala obategeeza tujja kweyambisa kamera enkese eri wo mu kitundu ekyo okumanya baani ababadde mabega w'ekikolwa kino era bajja bba banoonyerezebwako bakwatibwe bavunaane ng'amateeka bwe galagira. Ebyo nga biri biti ebyokwerinda bikyanywezeddwa mu kifo abajambula bwe bakubidde motoka ya Pastor Bugingo amasasi. Omusasi waffe John Musi akedde mu kifo ekyo. Obunkenke bukyali bw'amaanyi nnyo mu kifo abajambula bwe bakoledde obulumbaganyi ku musumba Pastor Aloysius Bugingo mu kiro ekikeesezza olunaku lwaleero essaawa zadde ziwerekera nga zinaatera okuwera ennyezi ekiro. Ebyokwerinda wano bimyumyuddwa nnyo era abakuumaddemba bali mu uniform eza buli kika n'abali mu byambalo bya bulijjo bangi bateevuunyanga munyeera okugattako embwa za poliisi ezikonga olusu n'ab'ebyokwerinda abali mu kukola gwabwe mu kunoonyereza okukola obwezzingirire okulabika nga baliko kye bazuula ku butemu buno obwogero bwabaddewo mu kiro ekikeesezza olunaku lwaleero. Ekkubo ewaakubiddwa emmotoka ya Pastor Aloysius Bugingo obudde buno liggaddwa era ng'ekkubo lino ligatta ku luguudo lwa Hoima Road nga liva obuuyi okuli ekeresiya y'aba Orthodoxi awamu n'abava eri ku munaku nga naawe abaava ku katale ke Kasubi ovugako mmiita ntono ng'akayisa amafuta g'ottotaalo n'osanga akakubo kano akakolansi akakolebwa weewo wennyini ekkubo lino liggaddwa era nga bw'oba osazeemu okkirira kakubo ake ttaka abatuuze ke bayita akabawalakata. Abatuuze abogeddeko ne Kyabbasa basobodde tutegeeza nti ebyabadde wano amasasi bagawulidde nga geesooza wabula abamu ku balina bye baalabyeko bagamba nti omutemu yabadde atambulira ku booda booda era nga yabaddeko omu yekka ng'akutte emmundu ya pisito gye yajjayo n'atandika okusasira emmotoka ya Pastor Bugingo amasasi. Ndiko amasasi ekiro sawa nyama I'm going to go to the house.
Wakati mu byokwerinda bino ebinywezeddwa ennyo wamu n'okumyumyulwa, waliwo abamu ku babodaboda adde bagala okukozesa ekifuba okuwaganya bayingire ku kkubo lino eriggaddwa, era bodaboda zaabwe eziwerako ne ziwambibwa ab'ebyokwerinda bangi basobodde okutuukira kyabbasa ate nga beekubira omulanga. Mbadde nvudde eri Kampala nensalirawo ne bambuuza olagawa nennyimirira mu kuyimirwa oli najja n'asikamu ekisomero. Kalibanga mbisima bagana jitika kupato kalibatika ngoze musango walwenzo ngaje jamba taina jagani mugoba dola emirimu ku lugudono ijagaddwa nabamu ku batuze abadete bannatuka kugenda kwebaka byokwerinda bagaliddewo bano tebakkirizeddwa kuyita wo era nga kubanju kuboba gamba banonyezaako gye basula ewalala lwa nsonga tebakkirizeddwa era nga bategeeza nti waliwo n'abamu ku bannaabwe okuli omuvubuka abadde akuba capati nti ono atebeeza okubanga yatwaliddwa okuyambako poliisi mu kunoonyereza. Kulwakinana 8:48 CBS FM Radio Lwasa Mayinja, Mwananda Gomusisi Jioni. Mu kiseera kye kimu omusumba Alozias Bugingo y'omu ku babuulizi b'enjiri abatutumufu mu ggwanga olw'engeri gy'abuuliramu enjiri ey'obulokozi, mpozi n'engeri gy'ayogera ku nsonga ezitali zimu awatali kwemotyamotya, nga oluusi n'ensonga z'ayogerako za byabufuzi era tazitya kuzoogerako nga bannaddiini abalala. Waliwo bangi ababadde baagala nfire mwaka guno bali surprised nkyali mulamu kubira mukama engalo ez'amaanyi. Bangi abasabye n'ekusaala, bangi abasiibye, bangi ababitaddemu ne ssente zaabwe nfe. Ebimu tetubyogera naye tuyita mu bintu bingi, tuyita mu bintu bingi n'ogamba nafuuka kaana kato n'ayogera buli kintu kyonna. Olaba olukuŋŋaana lwe twakavaamu ng'ennaku za mwezi 24 Novemba kyannyamba nnyo. Kuruno saakiyita muzeka nakiyitamu n'abakadde b'ekkanisa bonna bonna baategeera kyempitamu bulijjo. Ne boolaba nga neebaza nnyo omusajja eyamalariza n'atuwa tenti. Ettemu ey'okwegeza mu bulamu bwa Bugingo lijjidde mu kiseera ng'omwaka oguwedde eggwanga lyafiirwa abantu abagundivu abawerako mu ttemu ery'emmundu erifaananako bwe liti. Mu kiseera kino nga twakatandika omwaka omujja 2024, ebikola eby'ettemu nga bino we bitandika tekirema kweraliikiriza. Ebyo nga bikyali bityo, poliisi eri ku migo gw'abakonda abalumbi yaliko mubaka wa paalamenti yakiikiranga Kawempe South mu paalamenti Mubarak Munyagwa mugati gwa Bata abamulumbye mumakaaga agasangibwa mu Kimbejja Cell Budo Ward mu tawuni kansi y'Ekyengera. Amyuko omwogezi wa poliisi mu Kampala ne Milan Loko weyesigira agambye nti poliisi etemezeddwako mbwangu ddala neyebungulula amaka ga Munyagwa, kyokka wetuukidde esanze omukuumi we Benjamin Mpaka ng'akubiddwa amasasi era n'addusiddwa mu ddwaliro okutaasa obulamu bwe. Loko weyesigira agambye nti obulumbaganyi buno bwabaddewo ku 9:00 ng'obudde bukya. Poliisi eky'omukisa omulungi yabadde mu kitundu awo era n'edduka bukubirire mu ddakiika nga 8 yabadde maze otuuka wabadde obuzibu buno. Era eky'omukisa omubi abazigu olwabadde okulira abasembera basobodde okuddamu ne balinnya ekikomera kyekimu ne badduka. Olwabadde okutuuka munda twakizudde nti omusirikale yabadde akuumawo yategeerekesa amanya nti Benjamin Mpaka yafunye ekisago ku mutwe oluvannyuma lw'okumusala era n'addusibwa mu ddwaliro e Mulago. Ejeri ya UPDF mu nkambi ya Kasijjagirwa Masaka litandise okunoonyereza ku musajja eyeyita omusirikale waalyo mu kitongole ekirwanyisa envuba emenya amateeka agambibwa nti akwata ebyennyanja n'obutimba bw'abavubi kyokka ate n'abitunda n'okubakolako effujjo omuli n'okubaggyako ensimbi mbabaleke bakole so nga tabeerangako musirikale. Omusasi waffe Thompson Kayinja y'abirina. Omusajja ono abavubi ku myalo egiri mu disitulikiti y'e Masaka gwe balumiriza okubakolako effujjo ye Emma Bwanika, ng'ono kigambibwa nti amaze emyaka nga ddereeva w'abasirikale abalwanyisa envuba embi ku myalo mu disitulikiti y'e Masaka, nga bagambye nti kye bajje bakitegeere nti tabeerangako musirikale wa UPDF, kyokka oluusi ayambala ebyambalo by'amagye bakama be bo bwe baba nga bawummuddeko, olwo n'agenda ng'asolooza ensimbi ku bavubi n'abasuubula ebyennyanja nga n'abamu mbu yabasalira ensimbi ze balina okumuwanga buli wiiki.
Mukwogera ko ne CBS abasuluzi b'ebyennyanja bagambye nti afande Emma nga bwe yeeyita wadde tabeerangako omusirikale akozesa emmotoka za buyonjo zaavugiramu bakama be kyokka ng'azikyusakyusa okuli Toyota Mark 2, Toyota Primo, UBD 8K n'endala nti oluusi bw'abatali mu byambalo by'abakama be baavuga aba UPDF bw'ateeka ekyambalo ky'amagye ku mutto gw'emmotoka olwo afande Emma ono bwanika n'anyagulula abavubi n'abasuubuzi b'ebyennyanja. Bagambye nti bangi ku b'ebyennyanja abakozesa pikipiki abagoba era bw'abatuukako n'abatomera ng'ava emabega ne bagwa nga n'abamu bagambye kati baafuna obulemu olw'okubatomera. Oyo yeyita Emma, yeyita kapiteni, yeyita wamaje, atumazeko emirembe, nnaku atujjako sente n'atulaga nti nno agenda kutuwa ekkubo, n'akugamba yita wano n'akujjako emitwalo abiri, n'akujjako asatu ewiiki, olumala ate n'atusanga mu kkubo omusanga nga ali ne bakapiteni abasakya kutegeera, n'atutomera, yatumenya amagulu, emikono, ebidduka byaffe abimazeeyo byonna byonna babitutte, atumazeeko sente, tetumanyi kyakukola. Omami oyo nange yantunugunya ebbanga bbaku ekyamazima nanteeka nankiika emmotoka ne njigwamu edduka kyange ne kyonooneka namugyako emmaali yange gye nali nnina ne mwegayirira ne balema ne bimagezaako byonna byonna bye nakola n'alama n'obwomuwa ssente atakulaga nti ngenda. CBS eyogeddeko na afande Kato nti ono y'omu ku babadde bakama be babadde avuga kyokka ategeezezza nti ye yakyusiddwa okuva e Masaka n'awa amagezi abeemulugunya nti baloope ku poliisi. Ye Emma Bwanika afande eyeemulugunyizibwako tasobose kufunika kubanga okusobola okubaako kyatangaaza kuba essimu ze zombi aganye okuzikwata. Omwogezi w'enkambi y'amagye ye Kasijagira Masaka Captain Ibrahim Sekita ategeezezza CBS nti Emma Bwanika amumanyi bulungi akola n'aba Fisheries Protection Unit nga dereeva era nga agambye tebagenda kutandika okumunoonyerezaako akwatibwe avunaanibwe n'olw'okwonoona erinnya ery'eggye lya UPDF. Nga tubadde tufuna bagitegeera nga tetumanyi ebikolwa ebyo byakola naye nga Emma nga tetugifunye nsonga tugenda munoonyerezaako era bwe tukizuula nga kituufu n'aba bennyini abo abantu abeemulugunya singa basobola okujja mulumiriza then Emma tujja mmusiba tujja amateeka gajja mmukwata gajja mmukolako nga bwe kiragirwa n'okuyimirizibwa ayimirizibwe. Saalongo Tomusange Kayinja ku lwa CBS Masaka City. Mawulire getwakafuna omukulembeze w'eggwanga yoli Kaguta Museveni alagidde eggye lya UPDF lizimbe ennyumba y'omutuuze w'e Karugutu esangibwa mu disitulikiti ey'Entoroko eyagwiriddwa ennyonyi y'amagye olunaku lw'eggulo. Ennyonyi y'amagye ekika kya Namunkanga yabadde evugibwa omuserikale wa UPDF Alan Tukamwa Hebwa yagudde olunaku lw'eggulo n'esirika yonna. Omwogezi wa UPDF Brigadier Felix Kulaije ategeeza Kyabasse nkyaleero nti President Museveni alagidde ennyumba y'omutuuze oyo w'Entoroko mugume eddemu okuzimbibwa buto. Enteekateeka tukyali mu consultations n'ab'enganda wabula nga bweri nkola yaffe ono eyafuddewo mwananchi ja kuliira famire n'ennyumba okubazimbira endala kubanga ennyonyi yaffe yagyonoone. French Embassy Mugwanga Elia Nigel Chagadachi egaliddwawo. Bino birangiriddwa French Foreign Affairs Ministry olunaku olwokubiri. Yavuddeyo n'agamba nti French Embassy yaabwe eri Mugwanga Elia Nigel mu kibuga Niami egaliddwawo. Bino bize oluvanyuma olw'okuba nti eggwanga lino erya Niger lyafuna obutakaanya n'eggwanga erya France era bano nga bagenda maaso n'okuba nga baalumiriza France okuba nti egenda maaso n'okuba ng'ekolagana n'ebibinja ebyabayeekera ebitugumya eggwanga lino erya Niger. Omwaka oguwedde waliwo okwekalakasa okw'amaanyi bannansi b'eggwanga erya Niger beeyiwa ku balaxi ez'amagye ez'enjawulo ez'Abafaransa era ne beeyiwa ne ku embassy y'Abafaransa mu ggwanga lino erya Niger mu kibuga Niami nga beekalakasa nga bagamba nti bakooye amagye gaabwe bakooye Abafaransa mu nsi yaabwe olw'ensonga nti baali bagenda maaso n'okuba nga beenyigira mu bikolwa ebityobola eddembe ly'obuntu.
Oluvanyuma lwa kudita mugwanga lino elya Niger omwaka oguwedde military junta yavayo nesaba French amaje ga bafalansa okubanga gavayo mugwanga lino gaddeyo olw'ensonga nti bali nga bagamba nti emyaka gye gamazeeyo tegalina kye gakoze mugwanga lino erya Niger. Era ambasada wa France mugwanga lino erya Niger yasibamu ebyanguwa awamu n'abamu ku banene mu gavumenti ne bagenda maso n'okubanga badduka mugwanga lino ne baddayo. Era n'amaje gano aga France mugwanga erya Niger nago gasibamu ebyago ne gaviira eggwanga lino erya Niger. Oluvannyuma lw'okuba nti military junta teyakwatagana ne gavumenti ya France, kati wetuogerera embassy egaliddwawo mpaka nga balangiridde ekiddako. Stay tuned, don't forget to subscribe.